Bitfama. Chenda mukaga katonyeze satu Kampala. Nechenda mukatonyeze 0 Masaka. Amawulire gakusomera John Mark Segawa. Gakutusibwako White Star Magic Detergent. Sabuni wobunga tukuza. Mu mawulire g'essaawa eno olukiiko lwa minisita luyisizza enteekateeka eya gavumenti ey'okuddamu okugaba amasannyalaze ag'obwereere okuviira ddala ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi guno. Gavumenti gye buvuddeko yali yayimiriza enteekateeka ey'okugaba amasannyalaze ku bwereere olw'embeera eyaliwo eya COVID-19 wabula minisita ow'amawulire n'okulungamya eggwanga Nalwe Judith Nabakooba agambye nti olutuula lw'abaminisita olwabaddewo nga lukubirizibwa Pulezidenti Museveni lwasazeewo okuddamu okugaba amasannyalaze ku bwerere kutandike n'ennaku z'omwezi 8 omwezi guno era sabbiiti ejja enteekateeka ejja kuba ejjiddwako akawuuwo abantu baddemu okufuna amasannyalaze ku bwerere. Omukubiriza wa Parliament Rebecca Litwala Kadaga asabye ababaka ba Parliament okuleeta olukalala olwabwe olw'abantu bebagamba nti babuzibwawo ab'ebitongole by'ebyokwerinda olwo gavumenti eryoka ennyonnyole gye bali. Kino kizzeewo oluvannyuma lw'omubaka wa Parliament wa Mukono Municipality Betty Nambozi bakireke okusaba sipiika abakkirize ng'aboludde oluvuganya gavumenti baleete olukalala lw'abantu baabwe bagamba nti babuzibwawo gavumenti olw'ensonga gavumenti eremereddwa okuleeta olukalala lwayo lwe bagisaba. Ate amawanga agawerera ddala 35 gakkakasiza era ne gakkaanya nga bwe gagenda okussa emikono ku ndagaano etondawo akatale akawamu akanene akamanyiddwa nga African Continental Free Trade Area okutandika ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omusanvu omwaka guno ng'akano kagenda kuba akatale akasinga okuba akanene mu nsi yonna okwetabwamu abantu ab'enjawulo. Eyani Rumanyika omu ku bakungu mu kitongole eky'ebyomusolo ki Uganda Revenue Authority agambye nti okutondawo akatale kano kigendereddemu okwongera ogazi y'akatale ak'ebintu ebikolerwa mu mawanga ga Africa era nti kino kyakuyambako nnyo okulaakulanya amawanga gano naddala mu byenfuna ne bannansi baago. Kutandika ne rumu July borders eza Africa ezimu African countries eza signinze kitegeeza nti borders countries ezimu zijja kuba zina mukisa okuyingira Uganda ebintu okuyingira n'abantu okufuluma nga tebasasudde musolo. Kitegeeza nti naffe tuyinza okugenda Nigeria tugenda Ethiopia tutunde ebintu byaffe tutunde amatooke gaffe nga tetulina buzibu. Munnansi w'eggwanga erya Sudan kitegeezeddwa nti afiiriddwa ensimbi emitwalo gya dola gy'Amerika 35 ze zikunukiriza okusoba mu kawumbi akawano oluvannyuma lw'okuferwa abafere mu bitundu by'emunyonyo. Charles Twine omwogezi w'ekitongole ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango agambye nti omukyalo ono ategerekeseeko lya Merisa nga okunnyonnyola embeera eno yayiseemu kyaddiridde okuba nti waliwo omuvuka bodaboda buli gy'amuvuga nga mutwala ku Forex Bureau okukyusa ssente oluvannyuma n'amudyekadyeka nti twale mba Forex Bureau etaseera wabula eno yagwira mu bafere abagezi b'ekibuga Kampala era eno ne basooka bamuwa 13 n'azikyusa nga ntuufu oluvannyuma n'aleeta emitwalo 35 ate ne bamuwaamu enfu. Banaffe bwe gatyo ge gabadde amawulire ag'essaawa eno nze John Mark Segawa. Entebereza y'obudde musisimuka. Bana Masaka mugamba mti Masaka City tambulate ya ano bananyendo bali mukwesiima baga nti kase twafuna city nade njogera kaone Kevin yawa ine kirira ina restaurant munyendo nanga tulinda kati kubo buli kimu kijja terera lulieno munyendo abakasoma abadde tebakyali banji bwebaza nnyo ababa Masaka City nena mu mtrageko nti mwasiima embere nebere kya Masaka City olwalero tujja kubeera n'ekidedde omukisa gwa bitundu 6 ku 10 okufuna ku nkubo olwalero regulo tujja kuba kidedde n'akasana akatonotono.